Abalangira n'Abambejja basebo ne basebo bazukulu b'Abassekabaka abataka ba Buganda bannaava ne basava mwenna ab'olulyo olulangira ne bakiweeweesi mwenna ab'olulyo olulangira bamaama bannamasola abalungi abatuzaala n'abazaana mwenna ababajjajjaffe n'abaffe abazaala nze mbalamusizzaako Omumbejja ndagire tajooba akatambi kange kano nkusaba bw'okakwatako kaweereze Serukeberwa gw'omunnyonnyole ky'okategeddemu kuba manyi ajja kubanga naye amaze okulumwa ku kutu. Omumbejja ndagire tajooba nzize okutangaaza Abaganda mu abajjajjaffe abakulu b'ebika mwenna bazzukulu ba Buganda Abannayuganda mwenna nzize okwogera ku mwanyi ne Katemba ateekeddwawo mu mwanyi. Olwaleero ku makya omujjukire mabegako eri nabagamba waliwo omwami generaali musajja Munyarwanda yali mu magye ga Museveni era nga mukwano gwa Museveni nnyo. Omwami ono agambye nti labula Abaganda babalimbalimba okuteekawo olutalo ku mwanyi lwaviira ddala mu State House nga Mayiga yaleese olutalo luno lubeerewo asobole okulwana okuddamu okwagalibwa Abaganda, asobole okulwanyisa Kyagulanyi nga naye alwanirira Abaganda nga Kyagulanyi bw'alwanirira Abaganda. Omusajja ono musajja ye yaŋŋambira ddala nti Kabaka baamuwa obutwa era mukwano gwange mu ngeri emu oba endala mu by'obufuzi. Antegeezezza bw'ati nti bwe baali nze nga mbabulirako akatono emabegako ennyo eyo twalina ebyuma by'emmwanyi, twali tusunsula emmwanyi, twali bagagga era nga bagagga obugagga bwonna bwava mu mmwanyi era ne mwami Museveni ensimbi ze twamuwanga ng'ali mu lutalo twazijjanga mu mmwanyi. Kyovola nti generaali ono ammanyi kuva nga ndi muwala muto nga ndi n'omubeezi wange nga nina omukwano gwange gwe bayita omukuma w'Omumbejja ng'ali mu mmwanyi, obugagga bwonna nga tubujje mu mmwanyi era n'ensimbi ezimu ze twamuggira ebweru ku akawunti ebungereza okuziwa Museveni nga zaava mu mmwanyi. Museveni yajja mu Buganda ng'amanye emmwanyi, natta emmwanyi, n'aleeta obuwuka ne butta emmwanyi, n'aleeta obuwuka ne butta emmere e Masaka ng'era agenderera kwavuwaza Baganda ng'enkola eno yagijja wa Nyerere Tanzania. Bane bino ebintu bikulu mulina okubimanya mmwe ng'Abannayuganda. Era omuntu yenna bw'aba akutte akatambi kano n'akatambuza oba ku YouTube oba ku ki, nze sifaayo, njagala abantu bafune information eno. Ffe twali mu mmwanyi, Museveni n'ajja n'akola olutalo n'asiba omukuma wange n'amusiba emirundi 7 ng'amusibira mmwanyi. Saawulirako Mayiga bw'ayogera kigambo, saawulirako Baganda bwe bayingira mu bintu bino. Museveni yasibanga omukuma wange ng'amuyita omuyeekera naye ng'ekigendererwa mmwanyi ebyuma 4: ekyew'obulenzi, ekyeruweero, ekyebuyikwe n'ekyoye mu Western Uganda. Byonna mu Eastern Uganda ebugisu, byonna ebyuma ebyo Museveni yabikwata n'abitwala biri Rwanda. Era omukuma wange n'abonyaabonyezebwa, n'atulugunyizibwa, n'anyagululwa. Kaakati kijja kitya nga Museveni alwanirira emmwanyi? Ekyo kyonna kye mulaba ekiri ku mmwanyi kiva ku mukuma wange ow'Omumbejja nze eyatulugunyizibwa nga mba muggyako obugagga bwe okuva mu mmwanyi. Era emmwanyi bw'abadde agirwanyisa alumbye zigoti. Mukama mbabulira Abaganda, olutalo luno teruli ku mmwanyi. Emmwanyi okuteekawo olutalo luno kyava ku Mayiga kugenda mu State House n'awa amagezi ekintu ekiyinza okumuzzaawo Abaganda okumwagala nti ayagala aveeyo yafuuka abalwanirira ku mmwanyi.
naye nga kino olutalo lw'emmwanyi lwatandika dda era Museveni akyalulwana ng'alwana okwavuwaza Abaganda enkola ya Nyerere gye yagirako tosobola kufuga Abaganda kubanga bagagga. Kino tekitandise leero, tekyazze eggulo, nze nakirimu kye kimu ku nsonga ezankyayisa Museveni. Kubanga yasiba omukuma wange emirundi 7 ng'amuteekako obuyeekera. Ng'agamba nti mu mwanya omwo mubeeramu emmundu, emmwanyi ne baziwamba. Ne babanyagulula enkya ne babanyagulula eggulo. Bannange temulowooza nti nno bino ebintu bizze buzi naye mbagamba mumanye ekintu kino mukitegeere. Ate nga bulijjo mbagamba nti nze Museveni ng'omuntu mmumanyi naye ammanyi. Era n'ejuzi waliwo omwe yali aŋŋamba ku Kisolo oyo ne mugamba nti Kisolo oyo yatusangako e Masaka ewa Dokita Lubega. Dokita Lubega yali sezaala wa mukulu wange gwe nali nzirako. Oyo gundi oyo Salimu gye Munsanga nga tututte ssente ez'okuyamba abalwanyi. Naye ammanyi bulungi feesi era nga ndabye agamba nti nze yono lwakuba kati nange nkaddiye naye nga mmanyi nange mmumanyi. Kyova olaba nga nkuga nti akatambi kano bw'oba okakutteko kamuwe mugambe balekerawo okutusirwaza. Balekerawo okusirwaza abantu. Oyo yennyini Generali mukwano gwabwe nze yaŋŋambye nti eby'emmwanyi Katemba tewaliwo na lutalo lwa mmwanyi nti n'ebyo ebyokuteekawo byonna baabizannye Katemba. Bazanya Katemba bafune omuntu asobola okulwanirira Abaganda gwe balowooza nti ajja kujjawo Abaganda okulowooza nti Kyagulanyi abalwanirira oba ne bannayuganda. Naye mwami Mayiga njagala kukubuulira owunya. Mwami Kayumba owunya. Kati mwavuddeyo n'ojjayo Kabaka kubanga nabagambye nti nno Kabaka Abaganda bamulabira mu lubiri. Namwe ne mumujjayo ne mumuleeta mu lubiri ng'aliko omusirikale omu. Ekyo si kye twagala. Nabagambye Kabaka tumwagala alina abambowa. Abambowa bano ekintu bumbowa temukimanyi mmwe abagwagwagwagwa masirusiru abatooletoole temulina amagezi. Omumbowa kintu kikulu nnyo ku Bwakabaka bwa Buganda. Omumbowa Museveni twagala bambowa Kabaka si basirikale bo abali mu masuuti. Twagala Kabaka waffe ng'aliko ki? Ng'aliko abambowa n'abagalagala. N'abawalatanyi nga be bamwetoolodde abalina ensikira n'abakuuma bajjajjaffe okuva ku baani ku balambiranyi ku baani ku babukuku baakuumibwanga bambowa nga balina busaale nga balina mafumu. Ffe twagala kyekyo kye twagala, tetwagala magye, tetwagala musirikale wadde omu ow'ebibomboola ku Kabaka waffe. Bwe muba nga mulina musirikale oyo ng'ajja kubeera Kabaka waffe ayambale mu nnono. Tetwagala magye ku Kabaka. Tukooye okutujooga. Nze mwami Museveni jjukira ssente ze twatuna mu nnyumba e Nairobi ne tuzikuwa olwana olutalo n'ovaayo ssente zaffe tewazisasula. Tewatusasula Museveni ssente n'emu okuggyako okutulugunya abantu abakuwa ssente n'okubatta n'okubaavuwaza. Jjukira ssente zitwakuwa mu pounds z'Ebungereza. In pounds. Mu kifo ky'okugamba nti omusajja ono yakutoola nnyo okulwanirira eggwanga lye nga musajja atwalwanirira Kabaka akomewo kubanga nze kitange yali ng'ayagala nnyo Kabaka. Nga balwana balabe nti Kabaka adda ku Namulondo. N'okwata ssente n'ozitwala ate n'otubonyabonya n'otutugunya n'otunyagulula n'otutuusa ne ku mawanga eno gye tuli. Muli babi nnyo basajja mmwe. Kati mukozesa Mayiga mumukolerera mbw Abaganda bamwagale nti alwanirira emmwanyi. Mayiga ono Katemba okulwanirira emmwanyi. Mayiga mugenderere yamugenderedde muteeketeeke bamukolera mu State House. Ono musajja Munyarwanda, musajja Munnayuganda, Munnarwanda, musajja Generali nzambuulidde era eyambuulira nga bawadde Kabaka obutwa. N'olwekyo Abaganda temuddamu kulowooza nti olwo olutalo lutuufu. Bateekateeka kuba mubadde mukyaye Mayiga ne mwekalakaasa bamuteekateeka okumuggyayo muddemu mumwagale. Ekyo temukikkiriza. Temutanakanga ate ne mulya. Saagala kweza kigambo kiri baga ntosesemanga n'olya.
n'olwekyo Mayiga twamutanaka tetuyinza kumuddira. Mayiga twamutanaka tetuyinza kumuddira. Abaganda babalaga Kabaka nti ali bulungi mugende ku mipiira, naye yo bizinesi ya Mayiga. Bizinesi ya Mayiga ne banne. Temugula tiketi za mipiira gya Mayiga, temugenda ku mipiira gya Mayiga. Temugenda. Tukooye okutusiriwaza. Tukooye okutusiriwaza. Mubaboolere Namboole, mubaboolere ddala. Bisiraani ebyo. Muzanyise mwanyi, twali mu mwanyi nga tuli bagagga mu mwanyi. Museveni olutalo lwa watandika okulwanyisa mu mwanyi walutandika mu 1987. Omusajja Kafumbe Mukasa yennyini n'agamba nti ye mukama wange lutalo kirwagudde ku mwanyi. Kafumbe Mukasa bwe yagezaako tuyamba, Kafumbe Mukasa mwamuwa obutwa ne mumutta. Olutalo lw'Abaganda n'obugagga bw'Abaganda bwajjira ddala kuva ddala salaamu. Okukozesa Abaganda okulwana olutalo okujjako Idi Amin. Pulaani zino zonna ze mulaba zaalimu Museveni zaakola kati. Wabula nze Museveni ngenda kulabula era nkusaasidde. Olowooza abaana bo bategekedde obugagga, bajja kubeera bulungi, bajja kubuuka, bajja kutambula. Nkulabuleko bano abakuba abatirimbula abantu eri, abali mu kutirimbula abantu eri, bakozesezza ggwe nga ggwe bwe wakozesa lule. Naye bwe bava eri gye batirimbula abantu, baagala Uganda, baagala Kenya, baagala Somalia, bagatta omwalo ogwo ogw'obusuubuzi. Naye nga beesi ejja okutulugunya buli muntu ali mu katundu kano ejja kubeera Karamoja nga yeri ekisaawe ky'ennyonyi okugwa ennyonyi ennwanyi. Museveni yabagambye yabalimba nti nno UAE egenda kuzimba ekisaawe Karamoja. Zino pulaani Museveni ze wateeka mu nkola. Fiiririra abaana bo ziveemu. Oli musajja mukadde, ebintu biveemu. Kubanga n'abaana bo tebajja kubaako we babeera. Wadde bakukozesezza, bajja kwefuukira. Nga bwe beefuukira omusajja eyali mu nsi eyo, eyabakkiriza abantu baabwe bajje mu nsi eyo gye batulugunya kati gye batirimbula abantu. Baamwefuulira n'abaana ababe baabatta tebaalekawo wadde eggumba. N'olwekyo bw'oba olowooza nti ebyo byokola birina gye bikutwala, biveemu. Leka waakiri ogambe nti kandeke abaana bange balibeerako n'ensi gye bayita eyaabwe. Naye bw'otookola ekyo bagenda kukukozesa, olunaakugjawo gwe olunaafa bano bonna babeefuukire babatta omu ku omu. N'abaana bo bajja batta omu ku omu paka lwe banaatwala kye baagala. Wakola bubi nnyo okusanga ensi eyalimu abantu abamanyi okwerwanako n'obanafuya n'obafuuka abasabiriza. Era mmwe nga babakutte ne babajjawo, ani asigalawo ng'alwanirira ensi? Kale tolengera wala, bakukozesezza, okoledde abaluŋŋaana, obakoleredde nnyo, naawe n'obagamba nti okifunamu, n'okola obukodyo bwonna, n'otta emmwanyi eyali mu Uganda yonna wagitta. Oleta obuuka ne butta emmwanyi, n'oggala ebyuma, n'osiba abaali basuubuzi b'emmwanyi, abamu ne mubatta. Museveni n'olowooza nti olina gy'olaga, tolina. Wayonoona Uganda, wayonoona Buganda, wayonoona Bugisu. Bugisu yali esinga okuva emmwanyi. Semeyi Kakungulu yatwala emmwanyi. Ate banne njagala mbabuulire, emmwanyi ze musimba oba ze mugulya Robusta coffee yo yali generic, naye Abaganda baalina emmwanyi, era mu bibira by'Abaganda mwalingamu emmwanyi nga mulimu n'akamwanyi. Twalina n'emmwanyi eziri wild
emmwanyi ezaaleetebwa baleeta Arabic coffee ne baleeta ne robusta coffee gye baali bamaze okukolamu genetic gye baali bafudde ebale mangu. Naye ng'Omuganda yalina emmwanyi ze ng'era emmwanyi ezo zibeera mu bibira era nga bazirya okuviira ddala ku mirembe egy'edda. Baaziryanga basobole okutabaala. Entalo ze mbagamba zino z'Abakateregga zadda nnyo nga n'Abazungu tebannajja, nga Buganda erimu emmwanyi lwakubanga tezaali njingirire, ezaali oganiki, ng'ebibira bya Buganda birimu emmwanyi. Ekisembayo mu bye mbagamba, mubeere bazuukufu, musisimuke, mumanye nti luno olutalo olw'emmwanyi terwatandise ejjo. Olutalo oluno Museveni yalulwana dda, naye ng'ate Museveni okutandika okulwanyisa emmwanyi yatandikira ku bugagga bwa mukuma wange kwe yatandikira. Ebizimbe ne babiwamba, ebyobugagga ne babiwamba, ennyumba ne baziwamba, ensimbi ne bazitwala, akawunti ne bazifreezinga. Nziba n'abantu mbamanyi, kyovula nti sitya kubogamba kubanga bye mbagamba babimanyi byaliwo. Oyo Museveni nga atujjako ensimbi yagamba nti bwe banaawangula ne batandikwa okukola ki? Okuzimba eggwanga, bagenda tuddiza nsimbi zaffe. Wabula olwali okuwangula 87 olutalo ne baluggula kuffe abaabawa ensimbi. Newunyiza nnyo nga mpulira mwami Museveni ayogera ku Kayiira. Oyogera otya ku musajja gwe watta ne mumukuba amasasi? Kati gw'oyogerako n'oyogera ku Walusimbi Mpanga. Walusimbi Mpanga wamusasula kuba waddira muwala we n'omunyigiriza n'omusonseka mu Bwakabaka bwa Buganda ne mumufuula olubuga wa Buganda. Ebintu ebyo byonna tubimanyi eby'omunda. Kirungi wakyogedde n'oyatulira ensi tiwali omanyi Walusimbi Mpanga, ng'ate n'omukazi Agnes Nabalamba mwana wa Walusimbi Mpanga ye yamuweerera n'azimbira nnyina erungujja n'amulabirira bulungi n'amuweerera Bufalansa n'amala Museveni n'omunyiga ku Kabaka wa Buganda. Muli babi, naye Buganda temujja kugisobola. Buganda ekyalimu abalimu amagezi. Sebo nkwebaza nnyo Generaali okumbuulira amazima nti ddala bano bali mu Katemba bazannyisa bannayuganda mbu mwanyi. Batumbula buganzi bwa Mayiga kyekibaleese okukola ebyo. Mwebali nnyo okumpuliriza Abaganda, njogedde empakuka nina gyendaga nina okukola. Mwebali nnyo, mwebalire ddala. Abalangira n'Abambejja basebo ne basebo bazzukulu b'Abassekabaka sigenda kulandaga mwenna mbanyulamusa bulijjo mu biti byammwe naye sisobola kwerabira bamaama abazaana batuzaala. Omumbejja ndagire tajooba. Nkomyewo okukuutiriza akatambi k'enkoze ku mwanyi era nkomyewo kano ko kakwata ku mwami Kayumba kali ak'enkoma ke nabagamba akajjudde ennyengere Kayumba Mayiga eyawamba Obwakabaka bwa Buganda. Mwami Kayumba nga ye Charles Peter Mayiga, omusajja omunnalwanda omuhutu. Nsaba okutegeeza Obuganda nti nina ebibuuzo bye njagala okubuuza Mayiga, omusajja omunnalwanda eyawamba Obwakabaka bwa Buganda. Nga ekibuuzo ekisooka kye mubuuza Mayiga, gwe ng'omusajja omunnalwanda omuwambi, bwe baali batta abaana ba Buganda babajjamu enjala nakati babatta abalala baavundirayo abalala emirambo gyabwe gyasuulibwa mu bitoogo, aba ne babasuula mu bidomola byasidi Kalangala. Abaana bangi nnyo abattibwa mu Buganda, abaana bangi bannayuganda abattibwa olw'okwetaba mu kulonda mwe bye mubalimbalimba nti basaanidde okuvaayo ne balonda. Nze nsaba okutegeeza abannayuganda tewali kye muyinza kukola ne kinyiga basajja bano bwe muba mwagala obbanyigiriza nga buteetaba mu kulonda kwabwe. Ne mubaleka ne beerondera opposition, ne beerondera abanaabavuganya, ne beerondera ba MP,
ekyo kijja kuyamba ensi yonna okubajjako obuyambi. Ekintu kimu kyokka kye mulina okukola kuzira kulonda kuno, kubanga si kulonda kubalondera. Ekyokubiri, abagala ogenda bavuganye ebifo baligenze nga ba independent banze ani. Muleme kweteeka mu bintu bya Museveni kubanga Uganda one party rule gye mulina okweexposing ensi yonna emanye nti one party rule. Ebyo mbivuddeko si bye bindeese. Naye ebyo bye bintu bya Kayumba Mayiga eyakutta abantu. Bane mbabuulira Abaganda nsaba mutegeere. Olunaku lwajjo mwalabye Ssaabasajja Kabaka mu Lubiri. Kirungi nnyo, alabika bulungi, amaaso gaasambye Ategeeze nange ndi musanyufu okumulaba. Naye kyenjagala okubabuulira, Mayiga ateekateeka abanaasanga Kabaka abanaakuba obuluulu n'abateekawo, n'ateekateeka audience eneebeerawo singa Kabaka alabika, kubanga Mayiga yennyini atya okubeerawo, atya Nnaalongo omukuba akagaati ka Nakkazi. Abakyala Nnaalongo awo tomuteegerawo, tukyamuziga tujjamu kutubuulira wagenda okubeera. Mayiga ayagala tayagala akagaati ka Nakkazi kajja mukubwa. Mayiga ateekateeka kati abakyaba n'abeerawo Kabaka wagenda okujja. Abapangapanga n'ateekawo abanaakuba obuluululuulu nga bantu be. Tutegeezebwa nti waliwo ababadde mu ggeto ebweyogerere nga basasula abantu abagenda okugenda ku mipiira, bagende babawa mutwalo okwetaba mu mupiira ennamboole, entebe zireme kubeera nkalu. Naye gwe Omuganda alimu emizi, alimu omuwula, akyalina omutima, alina enkizi, teweetaba mu mupiira nga tomanyi nti Kabaka gy'ali. Era emipiira gino bagiranga tebannabagamba nti Kabaka agenda kukola ki? Agenda kuggalawo emipiira gy'amasaza. Ssaabasajja Kabaka nga taliyo temugenda mu mipiira gya Mayiga, temusupportinga bizinesi za Mayiga, mubaboolere ennamboole, mubaboole. Ate baakitutte ennamboole. Bwe baali basenda ettaka lya jjajjaffe ery'embuga enkulu erya Namboole, abo bennyini ab'Emmengo baabunira bubunizi. Mayiga talina kye yayogera. Ekirala kye njagala okutegeeza Abaganda nti mwami Mayiga eyo mpotte. Mwami Mayiga bw'abanga yaliwo n'akwata ettaka lyonna n'alijja ku Baganda. Juzi baagenda Esserinnya, bannaye kambabuulire, Olubiri lwa Ssekabaka Mawanda lubadde nga lukuumibwa Omulangira George William Mawanda. Ono nga mwana wa Ssekabaka Daudi Chwa. Bw'avudde mu nsi n'asikirwa mutabani we Omulangira aliwo akuuma amasiro ago. Olubiri luno lubadde mu ntumbwe z'Omulangira Mawanda okumala ebbanga. Mu ntumbwe za Ssekabaka Daudi Chwa okumala ebbanga. Naye kiki ekiriwo? Mayiga yatwala ng'ayagala okubba ettaka era yalibba. Ne basaawa Abaganda Land Board, ne batwala ababanduzi ne basaawa emmwanyi z'Omulangira, omwana muzzukulu wa Ssekabaka Mawanda, omwana muzzukulu wa Ssekabaka Daudi Chwa, omwana muzzukulu wa Mulangira Mawanda Essalaama. Emmwanyi ze ne bazisaawa, ebitooke ne babisaawa, ennyumba ne bazikoona. Kati yo yajja mu Buganda atubuulira okusimba emmwanyi. Nga n'ez'Omulangira omwana muzzukulu wa Ssekabaka Daudi Chwa agenze n'azisaawawo. Mayiga abantu b'ogobye ku ttaka eriyo n'ennambusiro yonna gy'ogobye abantu ku ttaka, emmwanyi banaazirima mu bire. Bwe baali bajjamu wano abaana baffe enjala, babatungulamu enjala, babajjamu amaaso, babatta. Nga mubalimbalima mbu bali mu demokrasi nga ate ebintu biteeketeeke. Nga tewayogera. Bukyanga babuzaawo baana baffe bali mu makomera abavunza abalala bafudde, emirambo tegiriiko mayitire.
nga toyogera ku mukyalo ono omwana gwe mpulira bamuyitaani lutaaya omukyalo omuzadde gwe balesa obwana bw'obuto Museveni amusibye kati emyaka 5 omukyala lutaaya ali mu kkomera talina kye yakola okujjako okwogera obwogezi ku katambi okujjako okuvayo n'awagira Kyagulanyi ne mumukwata omwana w'omukazi ne mulesa abaana be myaka 4 tamanyi bwe balya tamanyi bwe basula tamanyi oba basoma nga gwe Mayiga ovaayo ng'ofedenga ng'obuulira abantu nti olwanirira emmwanyi oli mpitambi oli kyenyinyalwa ku Uganda nze sirina gwe ntya ayibenda kakasajja ttalo ku Buganda kitambo kyennyini ku Buganda omusajja oyo omuganda omwamugjewo n'omukazi omumalirivu asobola omuyiira asidi twakoowa Mayiga ayibeene ate kijja kubeerawo ayibeene bwe kitakyusibwa bw'otatujjako kasajjako ekintu kigenda kubeerawo ekigenda okuswaza Obuganda bwonna ku Mayiga tukooyo tujoga kati ali eri yagenze bagenda Kisozi batudde mu nkiiko bagambye mbu bateekewa olutalo ku mwanyi kubanga yabadde atambuza mwanyi terimba era ng'abantu bazzeemu omwagala Mayiga teryagenda kwagala ku kintu kye wali okoze okutemula kabaka ng'oyagala mutemulira Namibia Mayiga ekintu kye wakola kabaka kibi nnyo wajooga nnyo n'ofuuka kayanda mu lubiri lwa beene n'obba oluwombo lwa kabaka n'owuuta enva n'obba enva za kabaka Mayiga oli kasajja kabi nnyo ffe tuli bakoowu twakukoowa dda totwesiba akolekerawo okwesiba ku Baganda ate mwami Museveni nze nkwewuunya Abaganda ne bakuloze nti omusajja bamukyaye oleeta bya mwanyi teryayagala Mayiga ate Abaganda tetugenda kubakkiriza Mayiga musibyewo mbu alinda okuwaayo olubiri lwa jjajjange Ssekabaka Mwanga ffenna tetujja kukkiriza Mayiga kuwaayo olubiri lwa Ssekabaka Mwanga abalwanira e Buganda mulwane abalwanira Bungereza mulwane abe South Africa mulwane abalwanira feno mu America katulwane n'abali ku ttaka lya Buganda mulwane abamanyi nti amanyi gammwe gali mu kino kye muba mukola Mayiga ne wetaba mu nteekateeka y'okubrainwashing abaana b'Abaganda bakyawe ennono ya Buganda ne mubeera mu makanisa nga muteekateeka okuteekamu abaana okubasiruwalizaayo ne mukola amakanisa nga ge baakolera gano ag'abalokole ge baakolera Abamerika wano abaddugavu baleme kuzaala nnyo nti olina kubeerawo paka lwe bali kuwasa olyoka ozaale abawakazi banyi ne bagumba wala nga bate enteekateeka eyo eba yakulaba nti abakyala bazaala abaana batono bakizaala gumba abamu ne batuuka kadiwa nga tebazadde muba brainwashinga Buganda okubeeramu abantu ne bawera ebyo tebyaliwo ebyokusiruwaza abantu osanga omuwala myaka 35 alinda pasita lwanamugamba nti ono gwe nkusiimidde akuwase muli mu kusiruwaza abaana ba Buganda ate nga Mayiga pulogulaamu eyo ogirimu fetukooye kooyo omusajja w'oyo Mayiga juzi yajano nasiikana Naggagga ne babataliko okuba abaana b'Abaganda abawala empiso baleme kuzaala abamu ne bakoma n'okugenda mu nsonga ku myaka 2 ayisa abasajja oyo omusajja kisiraani ku Buganda munsonyiwe obusungu bungi naye twagala ssenka atuuka tunoonya ssenka atuuka mwebale nnyo mwebalire dde okumpuliriza